ddayo ogule ettaka olime emmwanyi. President Yoweri Kaguta Museveni ebigambo byasobodde okubeera nga awaanyisiganya ne Alien Skin oluvannyuma lwa Alien Skin okubeera nga amukyalirako neera ne babeerako enteeseganya ze batuukibwako bye bimu ku ebyo ebigambo. President Yoweri Kaguta Museveni amugambye naye omuntu kinyuma n'akola omulimu gwa feelingamu passion. Omuntu wakola omulimu gwanyumirwa agukola bulungi nnyo nnyini ddala. However, President Yoweri Kaguta Museveni agambye Alien Skin genda ogula ettaka kyekisookera ddala. On top of that, lima emmwanyi kubanga emmwanyi ogenda zitunda ku international market. Okitegeera bulungi nnyo. Bw'atu bw'asobodde okubeera nga amugamba agenda agula ettaka alime emmwanyi. Naye okusinziira ku Alien Skin nze nga we mumanyi kyaka President amumanyi nnyo bulungi nnyo. Sinandibadde ngamba Alien Skin genda ofune ettaka olimeko. Olimeko enkwacyo. Omusajja yakola nkwacyo festival. Oyo abeera alina kulima nkwacyo. Okimanyi mune Alien Skin n'alima enkwacyo. Asobola okubeera mu ssanda ly'enkwacyo ero n'ali protectinga n'obuddoddo bunene babuyita batya weeding. Process ya weeding asobola okugyekolera kubanga ekimere ekyo akyagala. Ekimere ekyo kimusanyusa, kimuwa essanyu kwegamba ayinza okifuuyira bulungi nnyo kyonna kyonna nekigimuka. Naye ensonga y'emmwanyi tabanga eri ewala. Abaana ate kye bakoze already eyo tuvuddeyo. Abaana ba yero kasuku bamwambaza bulungi nnyo. Shera Price ne bamwambaza. Ndabyeko ku chicken ng'ayambadde aneka. Nanti be bamu ku bagenze mu State House ku nsonga za jazz with Jajja. Abamu abatagenze be bamu ku bawaddeyo zi TikTok account zaabwe basobola okubeera nga bakwasaganya ensonga ya live broadcast. Bagiyise batya marathon run, the longest bagiyise batya. Eyo podcast yabaddeko for almost babukulidde nako obanga 2 nga ziriko ku live kwegamba abaana bo tebalinze bamaze ddo okubeera nga babambaza amasuuti aga yero gomeseza yero t-shirt ezali abaana ne banekaaneka na onko Semex Media ndasigana ku updates gwe kyonna okola subscribing nga notification bell ebisigadde obitulekere.